Omubaka wa Kampala omukyala Nabila Nagayise Mpala akedde kugumba akakiiko ak'ebyokulonda nga yalaga mutangazi ku ngeri gye baagala okumulemesa ekifo gye yatenga okulonda kwateekebwako kennyini. Wabadde okusika omugu wa poliisi bwegezezaako kubalemesa okuyingira era nga n'obadde okusikangana ebitoji wakati wa poliisi n'abawagizi ba Nabila nga n'abamu amasasi gayolise. Polisi ekuumye ekitebe ky'akakiiko k'ebyokulonda esusuga n'abannamungi okwadde ebifaananyi kye baviiriddeko okwekandaga ne batula mu luguudo wakati. Kyokulu ya polisi bakiriza okukola olw'embeera mu nteeko Nabila oluvannyuma akkiriziddwa okuyingirira nga munda asisinkanye amyuka omwogezi w'akakiiko k'ebyokulonda Paulo Bukenya nga wadde ye abadde awala okusisinkana ssentebe w'akakiiko k'ebyokulonda nnyinnya Dr. Balu Kigondo. Nabila ategeeza nti wakugye obukodyo n'okulaba nga alwanyisa ye kyayise okunyigiriza eddembe ery'abakyala. Byewuunyisa mu nsi Uganda gavumenti NRM ekozesezza Electoral Commission okwewamba ne wamba bifu wanga nz'omwami gwe bayita sabiiti nga yakiika Electoral Commission najja n'agamba nti ebambi kirabika eyawaabi aliwa nze ŋŋamba akatambi katambika butambisa. Ate Bukenya ategeeza nti bagenda kukwatagana Nabila bateese balabe nga bagonjola ensonga zino mu mirembe. So tumunyonyodde nti nno tuli kitundu ku musango baffe naffe tuli respondents musango obakuuloka okwo tetusobola kwogera ky'amaanyi nnyo ku nsonga eyo wabula okumulungamya nti nno tulindirire engeri ensonga eyo gy'etambulamu naffe tetukwatako kuba tetwateeka okulonda era naffe batuyise kubanga atwogera ku nsonga eyo. Abo luvudde oba kansala ba Kampala bonna ne bajja akakiiko k'ebyokulonda ku nsonga y'emu erisisiza Nabila bano nabo baabadde baagala kulaba Kigundo abanyinyirwa kiti banakakisibwa ng'abakulembeze nga kiba kitegeeza nti ku butabanga oli mu mawulire kye bayita gazeti mu mawulire amannya gaba abawangudde nakuteeka mu kkooti nakusalira omusango nkitegeere bulungi bannayuganda tobaako kintu ky'okulayininga ky'obanja omusango gwateekebwawo nagulaga nti Kampala terina kuba nabakulembeze gwateekebwayo omwanya mubuga mulungi ngagambakuba Kampala lwe yafuuka osoni terina kubeera nabakulembeze balonde kuba osoni tezonna teziba nabakulembeze balonde. Kyokesa abo ziweze ez'okuggalawo akakiiko k'ebyokulonda ne bagaana okufuluma ne babasindikiriza ku mpaka poliisi tebagumiikirize bakubyemu omu ku kubalagala okubagumbulula. Bano bagamba nti bawulira enteekateeka ez'okubasazaamu olw'omusango gwassiddwayo mu kkooti erapulasi mateeka nti baliyo mu bukyamu. Omusango guno gwassiddwayo mulinda muwange wabadde odukaduka nga buli omu anoonya waayita. PC Navuga, David Sikayuma, Nyenyombi Kenneth, bibakusakidde eggulo eno ku Lwabukedde TV.